Ekikwekweto ky'ekitongole ekivunaanyizibwa ku butonde bw'ensi ekya NEMA olwaleero kikuuta olunaku olw'okubiri. Batalaze supermarket ez'enjawulo wakati mu kibuga nga basookedde ku ya Mega Standard waggulu wa parking kadde ng'eno basanze abaayo. Batandise dda okukozesa paper bags naye nga n'obuveera obutonotono obusangiddwayo bagenze nabwo. Bwe bavudde awo ne boolekedde parking kadde ne baggyayo obuveera bwonna obusangiddwa mu maduuka agaliyo. Bagenze ne ku kizimbe kya Ham ne Mukwano ng'eno basanze okusoomoozebwa olwa bannannyini supermarket okusooka okwegaana nti tebalina buveera kyokka bwe baziza sitoowa zaabwe ne basangayo bungi ddala era ne buboyebwa. Obwedda buli gwe basanga n'obuveera ng'akakibwa okussa omukono ku ndagaano ey'obutaddamu kukozesa yadde okutunda akaveera nga singa basangibwa nabwo omulundi omulala bakukwatibwa nga kuno kwe kubadde okulabulwa okusembayo. Omukungu mu kitongole kya NEMA Bob Nowagira ategeezezza nti si baakussa mukono okutuusa ng'obuveera buwedde mu ggwanga bweto n'asaba abantu okukolaganira awamu nabo. Bw'oba olina ekikapa ekikyo genda nakyo nakyo mu supermarket. Bw'oba olina ekibokisi kikyo genda n'ekibokisi kyo mu supermarket. Wabula okuwera obuveera kugenda kufiiririza bannayuganda abawerako emirimu. Omusasi waffe atuuseeko ekiteezi k'essisi egyayiwa kasasiro ng'eno esangiddwayo abantu bangi abalwanira obuveera buno okubwawula mu kasasiro omulala. Ssentebe w'abakunganya obuveera ekiteezi Steven Kalyemenya ategeezezza nti abantu bano bonna mu kifo ekyo we babadde bajja ekyokulya. Ekiteezi ku landfill waliwo abantu asukka mu lukaaga ne basunsula obuveera obwo nga tewali abasasula abula obuveera bwe basunsula bwe batunda ne bafunamu ekikumi okusobola okubeezaawo famire zaabwe. Agamba tuumala okulondebwamu butwalibwa ne bwozibwa n'oluvannyuma ne butundibwa mu factory ez'enjawulo nga abavubuka bangi muno mwe bajja ekikulira amagala eddiba. Bw'otunuulira amafactory agakola recycling ogenda okukibalirira omuwendo gwe tulina ogw'amafactory ng'abantu bangi nnyo ababa bafiiriddwa emirimu. Tubabeere abaana abo bonna bonna abakola ku mmotoka ezisomba ebisaaniiko. Mu factory emu ekola obuveera gye tutuuseeko eruzira batulaze engeri gye bakola obuveera mu biba birondeddwa n'ebintu ebirala omuli payipo n'ebya pulasitiika ebibukolebwamu. Emirimu mu factory eno Ron Mayambala ategeeza nti obuveera obusinga obukolebwa mu factory zaabwe buli waggulu wa microns 3 ezikkirizibwa wabula nga waliwo obuveera obukukusibwa naddala okuva mu ggwanga lya Kenya bwagamba nti bwe businze okubeera obw'obulabe eri obutonde bw'ensi. Ewaabwe bakkiriza micron 3 nga bazikozesa naye buno obwolwobwe bakukola ne bakulaki n'obuweereza mu mawanga amalala tumugwegwane. Omukugu ku ngeri gye bamansamansamu kasasiro Kenneth Tumusiimi ategeeza nti ekisinga okuleetera obuveera okusaasana n'okwonoona obutonde bw'ensi be bantu abatambula nga babumansa buli we basanze. So kyetaaga obuvunaanyizibwa oba gavumenti neeyisaawo polisi oba etteeka ku bantu abatambulira mu takisi ne baasi ne batasuula ne baba ne dustbins mu mamoloka gaabwe. Joseph Setimba ne Adrian Bwanika bali bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.